Yes, wanti Abatu is Film Production Z bakutusiza akatundu kafeka na akalero mwebali kulaba mwebali kuwagira mwebali kunyumirwa bepo mwebali kubera nti musubscribinga ku YouTube channel ya Feno Inganzi Bweti. Ladies and gentlemen, ate the King VJ, the voice of the people, for the people, to the people, the Sons Master, the Kabijist of all times. Natida pira okwera nti ate kintu kikwasaganya mu mbeera yonna. Abasubscribinga bambi mwebali. Nawa atana subscribinga abaga Kizito Frank Jijo nage otuwezanga sentebe Kavuma Roni uzogaseko ne Mwanje Steven Kabanana naye kwali kubageno tuwerezo olwaleero bekalaze Cedric tuolekedde tezicha musanvu akati twasembe mu katundu kafaako omukaaga sente bali kutonna ahora twa kirira twasemba mukyala sente basembera mucha naye abaana bakyankalanya ensawo y'omuntu empya ne bagiteeka awo waggulu niyo n'abaana beetaaga kuba kuba mukyala sente be yalala b'ensawo kyokka bali kumpi awo kambe be bamanyi abaana kumbe babadde wano nagenze tatulabye olowooza tasobola kubanga atulabye nzoba atulabye nze bannaye ngenda kutimmangawo amazzi badde ki ng'atulaba biki nange nze mutidde nze omutima mpulira gwonna gunennyamidde omutima awulira wekanga bikira tulabye waba atulabye singa tayogedde ani munnaye nze nti amukyalawo munnange kali nga tuvaayoko nga tudde eno waliyo boosiri manye ekiri ku mimwa gy'abantu wulira aya kiki gwali ku mimwa gy'abantu gwe mboozi ku kyalo ate ntya nobagamba ogula abantu bali eri buli omu ayogera mbu oguze wano oguze wali gwe binyonkondo kati ekyo binoggo binojjo banjogerako mu bubi nti ati muleka sati banjogerako mubi banjogerako birungi byereere z'okulusozi yakolamu akasente mbw atandise okugula poloti z'okukyalo kuno zonna azimazeewo yentongo Florence ag'obuzaali oye atuweeza mu sinema nyingi era bw'otamunoonyako ku social media zizo oba mukyamu nze nongezaako nnyo okulaba nti abazanyi baffe mba babuulira musobola obanoonyako abazanyi baffe balina zi TikTok accounts mugende mubafollowing mubalayikinge njatandika n'okwogera social media handles zaabwe kati ebituuse balayika bali gundi owaaye nno naye abaana omuna ebyo nga bikyali awo mbwotya okutambula mu nze ototya kutambula mu bantu tambula we tuba nga twakolamu kasente nga batwogerako mu bulungi sira nsonga lwaki oba totambula ali wano nekitooke kitooke kimugala twetaaga security ebituuse security tujja gifuna kuba kati sente ndaba ziwengera kuyiika ngenda bakolako ekyo tofaayo security tujja kufuna basalasini tewaliwo kiri bajja tukuuma z'okubanga mu gavumenti eno olinamu omukono naye yekengera ne mukulu we engeri sente gyozireeta mutufa anti ekyo sigamba oba ki naye kakati mbuulira ojjawa sente baaba mbadde ekirowoozaako mbadde njagala kuteeka mu kali akataka kange ak'ennamayumba wulira andikiraawo ayalamu akataka akali eri namayumba jja wano abeere ng'atandikiraawo sebuli bakube nabuli ndekeraawo buli kimu kibeere nga kyetoololedde ku nze baaba tulinze gwe ogula enku baaba tulinze gwe ogula obuugi abikoola ebyokubeera nga babeera mu lumbe balinda ye njagala nange nkwateko muto wange nkuwa akataka k'ennamayumba obeere ng'osobola otandikiraawo ofune entandikwa obeere nga naffe tubeera mu kyalo naawe obaako byokwasaganya ngambagamba mukubire ne Jennifer akiyingiremu kakasaba awo no baaba obonja kanywemu ku lwekyo anywemu munaye alayinza okunywa munkola ey'ekigagga anywako mpolampola alabira ku mukulu we baba mpa kino nkola n'ebyokuŋŋamba baaba mpa kino baaba mpa kiri ongera obwavumbo baaba mutuufu awo ndabira ddala obwovumbo gobedde ddala kanenywamu baagalamu wantandikwa naye abeere nga yeeberera mu bintu ebimu
obaaba omukulu bwate bateekeddwa okubeera. Oyagala nnyo ebyokwambala tesente toziteekamu ebyo. Soko. Olira. Bw'obadda. Kati nga tusooka tuvaayo. Tudda mu booluganda ababiri. Anti joke. Ono ye mukyala Male, mukyala Kabanana. Nga tetweraba. Abiru Rema Gubuzaali. Akamale muto wange bwe twasemba okuwuliziganya. Nagira ate kati nogira oli eno simanyi obeera eno ne zibitegeera. Wegibadde ojo tamanyi. Senguka. Wanje. Ne mudda. Mwasenguka ne twadde eri waggulu. Abantu b'okukyalo baali batufuukidde abantu. Dayo. Ngaba wange buli saawa simanyi Male yabbye kino Male. Nanga mpirira mbikooye nze mune nga mpulira nswala kati kyovola nakyoka. Ndowooza olaba. Ndaba bannange wafuna ne smartphone baaba. Obwambalo bwo kyekyo. Tani yagikuyiga. Kati smartphone nayo bayiga njige. Ogimanyi? Bayiga njige nagiyiga nange. Yenna tasobola kulemererwa. Njagala olabe. Kituufu. Ekyo kituufu. Nali ndi awo. Naye ng'ate ntwala omukisa guno mwenna bategeeza abalabe b'Ekinnayuganda nti ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogwa January naawe onyirira tugenda kubeera n'ekiyitibwa Ekinnayuganda Festival. Ekinnayuganda Film Festival ku Tavern Woods e Kabuusu. Nze nga King VJ mbakoola mwenna abawagira Ekinnayuganda oba okirabira wa oba okirabidde wa saawa yakubeera nga ffenna tujanjawaza Ekinnayuganda tukitwale ku level eddako. Oba post onooba ogirabe ku Facebook oba ku TikTok oba wa oba onooba olabye kalango ku YouTube oba ku TV kaweerezeeko munno sheyalinga buli omu abeere ng'amanya nti Ekinnayuganda Festival twagala kubeera nga Ekinnayuganda abantu baddamu okirabamu value bategeere nti omulimu gw'Ekinnayuganda si ogukyaliwo ffe tukyagenda maaso n'okusomesa eggwanga nga tuyita mu Kinnayuganda. Kinnayuganda Festival buli wamu buli omu ayembe kimu Kinnayuganda Festival. T-shirt bw'ogiraba awantu ng'osobola ogigula gigule bw'ebanga eriko Ekinnayuganda Festival. Mbawulidde tambuza akalango kano kagende ku Facebook kagende ku TikTok buli wamu nkagala kalaba buli ku page ya buli muntu ng'owagira Ekinnayuganda. Njakugamba ebintu byange wano. Akati ogenda obigambe bbaawo muli eyo muli mulaavu ate nga ebintu byange byakyama. Bw'alina byamubuuza kono biki babiti yakugamba kyeganga mukulu wange bane toneesiga mukulu wo gayande wa lugambo nnyo bannange omuntu mba njagala kumanya lwaki onyiridde bw'otyo kimalako kakati ng'ebyange naawe ebya famire ayagala kusooka kumanya muto we kuba lwe yajja bakyankala mukaawo n'avaawo simanyi nagenda atandika kubeera wa ssentebe kati ali wa ssentebe yawuli avaayo kati amanyi gy'abeera mbuulira nyakugira akunyiriza bw'otyo andabirira nno bwe mukugamba ekyeyamaani wangi zijje sindye kati osekamu okyawomu lindako tuno yasooka lawu yayagala aseka gwe ne wansi asiita ebigere gwe ng'ata oguderevu bannange mu basajja olaba okukyalo kuno gwalaba ssentebe kabwegiri omusajja omuzeeyi oyo omusajja kinvimbi jjajja kwaffe kumpi muzeeyi bye kibaganya enkolo tenya ndabika bulungi ndabika bulungi kati awo mba tutidde kufukana mwana omyaka mituulira kati adagaye nti agenda kufa yamulabamu sukaali nze munaye ndeka nze kasitambera nga nyambala n'akaviiri ntintinga kazi mwasalawo nze nabatya mwasala wasalawo kyobalalo embeerawo nga mpulira ba ex bange njagala muggwe mu nnyanja empuuta zibalye abavubi bazivube baziguze abo ku mudaala bazisiike ate zidibe abakazi temutegerekeka kati ono yasooka n'agoba waliwo azze ng'ate alabika afaanana mbeera ya budde ayingire mu kikomera kya boosiri we twalengedde agula byonna ali yajja abeno abeno ati mulinkaye
kali njagala takali yange basa aze kunona taka wanje atenze nine ate wano laba we takalyo tomanyi takali tomanya takali waguze ku male kabanana ate kali naliguze nawe okitegedde okyogedde kati ate oli banja nze kati nomala gagula n'ogula buguzi fa n'ogulira muno eryange kati baninze kati sivaawo wano mpaka ngompadde takali yange oba yaliguze najja nalyo mu nju simanyi sivaawo mala kumpa takali yange ogenda omala gagula olwokuba olina ssente n'ogulira muno eryaffe bana nze nategedde nti no baali kuguza nendagaana eriwa nze male gagenda nga nsoma kwabadde akapande nti not for sale njagala ove ku takali va ku takali yange nyabo bosi bannange naye banaye obudde bukeera naye gwe bukeeredde ssebo tambula ove mu kikomera sirina gyendaga mpozi ngompadde takali yange olowooza emimwa nagisiigire bwereere sivaawo nakoze kutumwa n'otuuso ne wanja yenna nga njagala takali yange omeyaza amazeeko nga muwogo waggulu nkuwa simanyi wakati mmere wansimba ebyo eryakulese oba olyerabidde ngenda kufuna embwa zikugulire ngenda kuteera embwa ati waliwo yagala munenda kuteera embwa kumayamuteera kati kwamukwatira katima kalaa ngenda kuteera embwa agenda kuleeta ki gweno nyabo njagala takali yange nga wagenda ngenda naye ogeza nodamu nosalimbira wano kati embwa eriwa agaga batiisatiisa oyaza oga ngenda kuteera embwa kumala kuteera katima ogeza nokomakoma wano eno otaze kubaja ttaka mbumpe ttaka lyange kakati wali yena ali munda aliyo genda maaso n'enkuuze owaye gwe kali wano jangu wano mangu geeti yange nakugambako gireke nga nzigule gwe kajjo wanogenda kanaye sinze jangu sigu yasembye yani alina ogigala newe banze asembyeyo kikakatako gigala kalabe kino webuuza lwaki taliita asikaali lumu ono yamulita kola mirimu gya munju alona abagaga bamu nga beetaaga kwata omukwata omuzingire wamu omuvunike mu kikopo singa jangu wangu ato maze ogigala jangu terera sinakukuba ogenda gigala nga nkyakubonereza kino ekigato simanyi nakumanya oba kikumala terera nkwasa akatwako nange onzitira kwemage oba yamujja waabwe kumukuba simanyi yakukwa n'okatunuulira kunakalinga enswa zino ensejjere waliwo n'ensenene kalinga ensenene ey'omu lusanja tekwatika eba epalala akubyamu ebisiripa ebiri ne kapalala basket ate oddamu n'ogireka nga nzigula ojalaba erikuzaayo wamu ebudooda kalaba olutwe omuzungu yakola laavu omuzungu yatola hasi n'ayiya laavu sentebe kawigire omulaba agudde embugubugu naye muganda wange tonyogera kanagwenze kyogera nnyo kalabe ate nze kenzija wano simanyi lwaki ebirowoozo byange bibeera ati easy mwana gwo oba bakuteekamu ki naye nga mpulira ddala mutuufu kanoga okakaasa simanyi nakyakuzaako awo naye nga ne bwotateekamu majaani nywerawo kyokanaisyeya kyeya bannanga ompa obugambo ukyuse sikuliwa ana niraliikirira basemba okuwulira akabubu kano nga kali ttumbu nekalo kakapangapanga ebyokufumbirwa ssente bekyo sagala mukyerabire sobola ziragambe njaga x buli x omanyi nti nabamekayi ba x ninayo wadde omunze naye nga mpuya embanga ninayo x weetaaga ogwe mu nnyanja envege zikulye bazivube bazirete ku mudaala bazisiike zidibe kuba kati munange bwetwe tubeera mu kinnauganda tukikuba tunyumirwa nga bwe tuvaako stress naye nga n'okuyiga teweerabidde kubanga okuyiga kikulu ssente bino obunyeebwa yabumazeewo
Nolowooza agooka. Obunyebwa yabumazeewo. Omala okulya. Ati munaye kakati omala okulya nga nange nkubuulira. Nange ngambya. Ate obadde ki? Koze nga tunyumiza nnyo. Olwa tunyumiza nnyo ebirala tetubyerabire nga tuli ku kyakunyumya mboozi ya kitoyoka. Nkyakaana isentebe kati nalowooza ku y'abakulu. Fenna oba nze nkusooka? Genda ffenna. Tugenda babiri yansooke naabeko. Naye akazi temutya. Temutya. Nzira bagirako seppeewo. Temutya. Kati oyo omusajja ali mu myaka gyajjajjaawo omutwalo otyo otandika okumukuuta mu mugongo. Kakati waliwo anyumya ku Arsenal ne Southampton Naye nga bwe gwatambudde 3-0. Omwana alina engeri gye yagize ggwe. Ronaldo. Yeesibye ku tiimu tagita byatendeka tetubitegeera. Naye kati bano bye bawagira sibitegeera. Onanyumya Arsenal oli awo za Ronaldo. Ate abasajja balina engeri gye bawagira omupiira najjayo n'obuswiriri tuba tuli awo kumbe defense. Amukutto lwe yakuba cheya nadduka. Kiki ate defense? Gwe wandibadde osirika oli wano oli kunywa n'abaziba emisango nawe kikufuula jangu. Nange batidde obwemage. Todduka nange n'onkubya bempi. Ate defense gwe tonsongamu. Defense bamu obuyinza obwenkomeredde. Mwana ntaasa ayogera n'omusajja ntwala olaba jangu. Leta emikono mangu emabega. Tebanga bya tonkwata koleka nsooke nkusiba akandooya okutegere nti okukuba ssentebe kibi. Ate bw'okubira mu defense ogwo omusango guba tegukyali gugwo. Guba gwa naggomola. Kati nyankutwale. Ola kitatwala mu naggomola. Leka mala okukutiba. Nanga nsiba myumyudde. Jangu oyogere n'omusajja defense ola. Gwe waaje. Nga mumala ki gwe naawe? Wano olabawo osobola okubimalira. N'olaba embuga eno. Tuddako mu batimba. Bati era yeno. Kati kabana nangajja. Wanguze ettaka nga liriko enkaayana. Sitegeera omusajja yakedde ku makya najja ng'obusungu buli mu 8 GB. Abanja ttaka lye. Simanyi ettaka lye wanguza liriko omuntu. Kyemukuyitidde ekyo kabana nambuulira oba onziriza ssente zange zinakuwaddeko nze ng'ombuulira. Linda ku kiki otegeeza ataani gwe naguziza ettaka. Kabana namu. Ettaka lya ettaka oyinza oba nze siguza kicupuli sirina bicupuli wange akubira. Mwesootinge n'oyo omusajja agamba musimanyi wamuguza ettaka. Olinguza tukole endagaano enkomeredde. Kati kabana naye bamubuuzizza ettaka yalitunze. Mukyala ye namugamba nali neerabira nti nalitundakokko. Mwe yali yeerabite. Kati bwe agamba mukyala ye kati nze omukyala waanammalayo ssente zange. Ng'oli mukwata nga muwako bwe yampaako kati n'oli naye yali yagulako bitundu. Byebyo by'oggula ettaka ng'ogulako kitundu. Ebintu ebyo si birungi. Bw'oba ogula ettaka kakasa nti nno ogula ettaka oveewo lumu bakuwa eki kyogende. Era n'aguza ekimu era ne bamufera. Kaliwulira. Mpa ssente nkuwa endagaano gw'ogende wa chairman agitekeko stamp gwe nkuveeko. Ebyange n'oli bindekera. Njagala nze ngire chairman bwe mmala okulaako stamp ya chairman awo tugenda kubeera bumu. N'ebintu by'okunguza ate ng'enkya bajja ne sigwereeta ssente ezisigaddeyo. Simmala kuwadde 10 mala laba ndagaano nange. Nabikooye. Bateekereko stamp nga n'abajulizi weebali nti ettaka naliguze lyange awo ndyoke nkwebbala. Baasi. Nono naye awaganyadde. Ekyo tekijja kukola baaba. Omala kummalayo. Kabana na mugezi omala kummalayo. Sizola kukuwandaga. Nga kyekyo kitugende nakati tusobola okugenda. Nedda. Leero ndi bize chairman atayekataniyo. Kati ate kyeki kati kyanga tugenda kukola tutya? Gwe mpasopa ssente. Naye kakati mande nja kusiba mmale. Buzanali nze nja kukwetibira nkubuuli ate ng'onsibira kiba nze okubeera n'ettaka naza musango kuba ne ssente n'omuvaako olimu nze saagala bintu bya kunteeka mu bintu bya kifere oba omanyi nti ettaka lyonguza siriro walitunda dda sootinga ebintu byomale seetinga emmale ebintu byo ssente zange za kikazi kijja nyiiga ki nze byange bya mbutuufu nange byange bya mbutuufu siferangako muntu yenna akubira teri muntu asinga bafere kwekaza na kwewakana. Nze nabagamba ku nsi kuno obwesigwa tebabusaba tebabwogerera
n'oyo akugambye nti neesiga ndi muntu mulungi asobola okuba mufu. Basi. Oyo agamba neesiga asobola okuba nga mufu naye era akyasobola okubeera omutuufu. Naye obwesige babubeera bubeezi, tebabusaba tebabwogerera. Gundi oba weesiga omuntu mwesiga ati you on risk, nti obwesige bulina kumubeera munda, so si olw'okuba akugambye neesiga. Sente bakimaze tokusuna adungu ekikadolozero awo avuddeyo kyekana icheya you make me change ati change wati sente balina ebiwanyi bingi bye yasimba ku kyalo kuno naye naye alina akawanyi ke gyawulira emirembe kati ng'akwata mu kikapu tatera kuyita eka kakati ng'era boolaba eriyo be my banana nchakananga atona emanaye akazimba ogedde nnyo mu katundu kano kankomaawo yaba ojja kwegwako mukaddako mbogerere mukaddako kankomaawo kubanga nkubye nnyo sentebe nga bamutonnere ng'atonna ng'atonna ne kakwota kasukaali ona erika ndi ku mpalaata yaffe kaka kati nze simaina aweesirikire kasita oba nga sentebe ayagala buno obumu ebyekivubuka ng'akwata ekikapu kya anzewe we kati tujja kwegwako awo agenze wiiki ye namba ng'ali eri ono yasooka ne ku kyokubeera haji kuba alina aki nga 12 ku kyalo kuno kasanyufu nno tekatoma namuwadde toddeyo wa Joan bamukubye okuleka geeti nga nzigule simanyi oba bamugambye nti yenna akonkona muggulire naye era ndabanga agiggudde okugiggula nga kumbe zireese ani kaizere ono wa booda waffe mumanyi wa booda ono anti tali simanyi ze gyalaze naye tali soda ku dipo anti mune yaŋambye ngire soda naye ate nzeeyo nze empute nenzikomyawo nze nkomezaawo empute nga sirabayo gundi alangi waba ogirese gyambise waliwo anti gitwale wali waggulu ate ogenda gireka mulujja kale agitwale ate gitwale otwazi anapiki ye kuba timo asooka agikuba agiriita wano kana akabubu ka Joan kafunye ku bisiripa lwakwemagaza ati ekika ekirala waaya ate nga anti yantumye Coca-Cola yantumye koko nanti ntekemu ne kaddio ate kakati goyagala ndeete byo muyayi wa wali nkoko waliwo ebyo ebisika aliera enkoko mwana aleera kugulirayoko naye nenga waayo oyinza obutajagala ne naawe olina empisa embi bannange ate kakati kiki naawe naye nengamba waayo oyinza okugula enkoko nensangawo anti n'atabuka ayo n'omwami Mr. Kawanyi Kawanyi ono gwolaba naye alabika musimbi wa biwanyi twasoose omulaba mutundu buli owaayise ng'ageze wa mwanyina nga mwanyina amugamba kansi ono emwala gw'osembyewo okundeetera nti ye kyokka bw'ate mufumba alina n'omukyala ewaka kale ate kyewuunyisa ne kano akabubu ka Joan akakola eno ewa kiboosiri akatokota kakati wulira ojja kudda olweggulo taabirewo anti taliwo olweggulo tatirabeerawo ate togenda out olusinagenda am steam bath tekisobola okasula wano wa tosobola asula ano naawe alina akaana kaba kandaba era kyemanya agenda mugamba era wagambira anti sikiya abulungi nnyo nga tutuddeawo yaleero saagala omukozi gwe yaleeta akola egyawaka n'omulala akola egy'okuleeta ebintu bali mu kuteekateeka bintu bya kusuna adungu kale kwe gayolo bitunulira no alala kyewunyisa akaana ka boosi kali munda kakotyonkoka kaguddemu ekifuba awo n'olusujja luli mu 9 naye maama malayika taliiwo kali luba tuli awo nga maama akomawo akalo kali mu ntebe kakotyo abaffe abaayi ndaba oba siraba sente nzikola kuba bulungi
ate bwe nvaawo genda okukola sente mwana wange ne nkusanga ng'okotyonkoka kikyati waalidde kamereko namugenze ne mugamba ampa emmere yankubye empi yampaddemu mpi nanangira olutwe olusongovu naŋŋamba ana kyeyakuwadde wadde kacyayi tewali ono omwana yagala lumberu anoonya lumberu mutta tannakwada akokulya okuva obwedda tannaba abaana bababosiro nabo olemwa lindako eddagala linaleeta Joan n'eddagala linaleeta lya first aid kati ate mufo kyokusooka okuwa omwana first aid yasooka n'agenda anoonye Joan wamma jangu kansooke kino kyekikulu ng'asooka ajja munnange ng'afuta ku bino bipanadooli jangu osooka ogiregireko kirungi nnyo okubeera ne kumpekeeza first aid ewaka omuntu ekimba ekisobola omugwamwawo ku mwenda ogw'ekiro nga tewali ddwaliro liggule ate era nze nsiiba mbagamba kyandibadde kirungi nnyo ku nsi kuno omuntu n'obeera ne connection obeerawo ne mukwano gwo nga musirikale wegiwunya ng'omukisaamu kasimu kati okubeera ne ku mukwano gwo nga musawo era nakyo si kibi kuba kati omuntu asobola okulwalako ku ssaawa omwenda nga tolina yadde omusawo gwosobola okukubira omugee munaye nyamboozi okukeno byayonoonese naye n'okubeera n'empekeza first aid ewaka kikulu era kyeyakola sooka n'akafunirawo kaawe ebyangu nguteekayo mama mpulira njugumira kalinga akayiseemu musisi kalinga akayitiddwamu athikweke kazikiza musomesa wange yansomesanga SST bamuyitanga master musisi naye nga bataliwo tumuyita athikweke naye nga muganda wange oyo athikweke yali athikweke waddala munange guma ojja kuba bulungi omanyi omwana okumuwa empeka olina omuteerako obugambo obumugumya ng'oyebaaye nnyo bannange tulesi mwana wange simayina kumanya obuzibu tonnaba nakulya jangu ng'akeeti kasooka akajjewo Joan ali eno ansiimuleho mukazi ono nkambwe anya kujja nekaliisa naye leero kensimbudde ndowooza talina akyagenda kuŋŋamba simuleho engende osooka neweefula atawuliddeku sooka n'owakanya amatu gongolozo bagakulembye kumbe tegakulembye byadda kikyati n'ogamba kiki omwana wange lwaki omulumya enjala lwakumutta bannanga ate atya ntoku sirina obweddani antegedde jangu leero wezikutuga kaana gwe njagala nsooke nkukwate infact oba toli munaabi bakunaabisa mwanje Steven Kabanda na YouTube channel kulabira muganda wange mwanyina nze okusubscribe nga kimpeesa ddala essanyu eriyo mugondo nenga nsigala ndi King VJ, the voice of the people, for the people, to the people, the courageous of all times. Dabusanso master muli monna okubeera nti ate tubeera ng'ekintu kikwasaganya mu mbeera yonna. Aba 13 sente bisigadde byabisanga mu Katonda agenda okuddirira. Mweraba.